Ng'onookola omulimu guno obulungi olina okuddamu amaanyi. Mukama omulungi yeebazibwe. Maanyi ki gaatugamba? Maanyi ga kulya mmere? Nedda, tatugamba maanyi ga kulya mmere. Beera n'amaanyi mu Katonda, beera n'amaanyi mu Katonda. Bayibuli erina olunyiriri, waliwo olunyiriri lusoomooza nnyo omutima gwange, luli mu Zabbuli, luli mu Zabbuli ssuula ya 84, 84, ssuula 84, olunyiriri nga oba lwakunaawo. Mukama omulungi yeebazibwe. Lunyiriri lugamba nti alina omukisa omuntu amaanyi ge we gamubeera mu ggwe Mukama. Ti enguudo ezigenda mu Sayuuni nga ziri mu mutima gwe, mulokolereka amaanyi go gakubeere mu Katonda. Muweereza munnange, leka amaanyi go gakubeere mu Katonda. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu, leka amaanyi go gakubeere mu Katonda. Weewonge ebuziba mu Katonda, olyoke olabe ekisa kya Katonda bwe kigenda okukulukuta, olyoke olabe okukola kwa Katonda bwe kugenda okukulukuta, olyoke olabe ekisa n'obuwanguzi bwe bigenda okweyoleka gy'oli. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mukama omulungi yeebazibwe nnyo, yeebazibwe nnyo Mukama, yeebazibwe nnyo Mukama. Olyoke olabe ekitiibwa kya Mukama wekigenda okweyoleka gy'oli mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu, olyoke olabe obuwanguzi we bugenda okwegattako, olyoke olabe Katonda w'agenda okukubotoza, akuyisa awatayitika, akusomosa awatasomokeka. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mukama omulungi yeebazibwe, yeebazibwe nnyo Mukama. Tuli mu Kagayi, tuli mu Kagayi, ssuula ya 2. Mukama omulungi yeebazibwe. Tuli mu Kagayi, essuula ya 2. Mukama yeebazibwe. Kaakati essuula ya 2, olunyiriri twasomye, navudde nze ku lwakuna, nze navudde ku lwakuna. Mukama omulungi yeebazibwe. Lwakuna we natandikidde. Yeebazibwe nnyo Omunazaalesi Yesu. Kaakati nno kaŋŋendeko ku lwokutaano mpulire bwe lugamba. Mukama omulungi yeebazibwe. Kaŋŋendeko ku lwakutaano, natandikidde ku lwakuna. Kale kansooke mmalireyo ddala olwokuna luno. Lugamba nti era naye ne kaakano beera n'amaanyi ayi Zerubbaberi, bw'ayogera Mukama, era beera n'amaanyi ayi Yosuwa mutabani wa Yekozaddeeki, kabona asinga obukulu. Mubeere n'amaanyi mmwe mwenna abantu ab'omu nsi, bw'ayogera Mukama. Mukole omulimu, mukole omulimu, kubanga nze ndi wamu nammwe, bw'ayogera Mukama ow'eggye. Mukole omulimu kubanga nze ndi wamu nammwe, bw'ayogera Mukama ow'eggye. Toggwamu maanyi gakola mulimu. Ddamu amaanyi agakola omulimu. Kambabuulire bassebo ne bannyabo, nze nakulira Bugerere eri ewaffe. Nakulira Bugerere eri ewaffe. Kati nga tukola emirimu egy'okulima, ne tugenda ne tupakasa ne tulima, emirimu twalimanga emmimbi ezo eza yaadi, ozimanyi ezo ze bakuba yaadi, ne bakuba yaadi emiggo paka eri gye bakomezza emiggo gye muteekeddwa okukoma okulima. Mukama omulungi yeebazibwe. Kati buli lwe wanafuwanga n'otaba na maanyi, banno baalimanga ne batuuka ggwe nga tonnaba kutuuka. Kaakati wano Bayibuli etugambye tubeere n'amaanyi, tukole omulimu, tukole omulimu. Mukama omulungi yeebazibwe. Mukama n'atugamba nti ye ali wamu naffe. Wuli olwokutaano we lugamba, lugamba nti ng'ekigambo bwe kiri kye nalagaana nammwe bwe mwava mu Misiri, omwoyo gwange ne gubeera mu mmwe, temutya, temutya. Mukama yeebazibwe. Kaakano akazzeemu na wali yagambye beera n'amaanyi. Omuntu gwe bagamba okubeera n'amaanyi kitegeeza aba aweddemu amaanyi, naye wano agambye temutya. Omuntu wakugamba nti totya, kiki ky'aba ategeeza? Kye kino kye njagala otegeere mwana wa Mukama. Singa omuntu ajja n'akugamba nti yiga totya, mu ngeri emu oba endala ky'aba ategeeza aba akugamba nti waliwo entalo ezikwolekedde, waliwo entalo z'ogenda okulwana ennene. Mukama yeebazibwe. Kaakati kankubuulire kino mwana wa Mukama, gwampuliriza olwaleero ali wano ku Mukama Afaayo International Church platform. Mukama yeebazibwe. Bw'obanga obadde olowooza nti eno mu bye twajjamu, twajja mu bya seeyeeya, ng'okyali mu nnyimba zino seeyeeya, seeyeeya, seeyeeya ŋŋenda mu ggulu, ebyo biveeko buvi, biveeko buvi. Mukama omulungi yeebazibwe. Bwe wabanga abaakubuulira enjiri Bakugamba nti bino by'oyingiddemu, oyingiddemu, oyingiddemu, ogenda kutuula butuuzi, kutuula butuuzi, byakuseereza kuligenda mugga. Baakulimba. Kati olwaliro nze Yiga nzize kukulimbulula. Mukama yeebazibwe, nzize kukulimbulula. Mukama agambye nti totya. Bwe bakugamba nti totya, kitegeeza nti waliwo by'ogenda okufeesinga, naye totya. Lwaki totya? Kubanga nze ndi wamu naawe, omulwanyi namiga, ndi wamu naawe. Entalo zigenda kujja, naye nze omulwanyi namiga ndi wamu naawe. Okukola ki? Okukuwanguza. Okukola ki? Okukubotoza. Okukola ki? Okukuyisa awatayitika. Okukola ki? Okukuyisa awabadde okusoomoozebwa. Owulira, owulira mwana wa Mukama? Kati ekyo Mukama kyatugamba, atugamba totya. Waliwo ebigenda okukufeesinga, waliwo byogenda okusanga nga bisoomooza, waliwo byogenda okusanga nga mu butuufu si byangu, naye byonna totya. Mukama waali okukuwa ekisa ekiwangula, Mukama waali okukuwa ekisa ekisomoka, Mukama waali okukuwa ekisa ekiyitawo, Mukama waali okukuwa ekisa ekivuunuka. Bingi byogenda okusanga, bingi byogenda okusanga wakati mu lugendo luno. Mukama omulungi yeebazibwe. Tulimu okusanga bingi. Ojja kusanga bano bannabbi ab'obulimba baagala okukukuula, abo ojja kubasanga. Ojja kusanga abaferefere abatali bamu, abo bonna ojja kubasanga, naye Mukama agamba totya, nze ndi wamu naawe. Mukama omulungi yeebazibwe. Ojja kusanga n'abeefuula bamalayika, malayika ow'omusana, nga nabo bali awo, naye agamba nti totya, nze ndi wamu naawe okukuwanguza. Waliwo agenda okukusomosa mu linnya erya Yesu. Ojja kusanga n'abalala ng'ajja gy'oli baaba nga Bayibuli agitaputa, ng'ataputa Bayibuli, n'ogamba bannange ono nga yasoma Bayibuli, ono nga annyonnyola kanyiriri ku kanyiriri, naye nga baaba nga ku nkomerero eno gy'alaga ng'ali birala, ng'ali bibye, naye nga Bayibuli asobola okuginnyonnyola, naye ng'ate ye ali bibye, ye akola birala. Tekitegeeza nti tya, biveeko, no towanika. Mukama yeebazibwe. Okyasobola n'okusanga omusumba, omusumba yennyini akusumba nga ye ali birala, nga ye ali birala, mwana wattu, entambula ze nga ndala, atambula abaliga. Tekitegeeza nti gwe otya ove ku Mukama. Aa, togoberera ye, goberera Mukama mu linnya lya Yesu. Focus yo leka ebeere ku Katonda, amaaso go gateeke ku Katonda, omutima gwo guteeke ku Mukama mu linnya Yesu. Liri olunyi lwe nagambye mu Zabbuli oluga nti alina omukisa omuntu amaanyi ge nga gamuli mu Mukama, enguudo ezigenda mu Sayuuni nga ziri mu mutima gwe. Mukama yeebazibwe. Mbwe bayita mu kiwonvu eky'amaziga, bwe baba bakifuula ekiwonvu eky'ensulo, bwe bawa eddumbi akibikkako n'omukisa. Maanyi go leka gakubeere mu Mukama, mwana wa Katonda, mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Mukama omulungi yeebazibwe nnyo, yeebazibwe nnyo Mukama. Agambye nti ng'ekigambo bwe kiri kye nayogera nammwe, ng'ekigambo bwe kiri kye nalagaana nammwe bwe mwava mu Misiri, omwoyo gwange ne gubeera mu mmwe, temutya. Ate nga bwe nalagaana nammwe bwe mwali muva mu Misiri, omwoyo gwange ne gubeera mu mmwe. Mulokole, omwoyo gwa Katonda mweguli mu ggwe? Mukama omulungi yeebazibwe. Omwoyo gwa Katonda ogulumiriza ekibi n'omusango, ogulumiriza obutuukirivu n'omusango, munda mu ggwe mweguli? Wegubanga mweguli, wegubanga mweguli, Mukama nga bwe yalagaana naawe n'omwoyo gwe ne gubeera mu ggwe, akugambye totya. Ki ekikutiisa? Omwoyo gwa Katonda bwe gubanga guli wamu naawe, nga omwoyo wa Katonda ali wamu naawe, totya. Bayibuli esomesa etya? Bayibuli esomesa mu kitabo ky'Abaluumi, Abaluumi ssuula ya 8, Abaluumi 8. Kanzirukewooko katono, kanzirukewooko katono. Mukama yeebazibwe. Anti tuli mu lunaku lw'abaweereza, tuli mu baweereza, nnaku z'abaweereza, nagala ennaku z'abaweereza. Mukama omulungi yeebazibwe. Abaluumi 8, Abaluumi 8 agamba atya? Abaluumi 8 olunyi lwa 14 agamba nti kubanga bonna abakulemberwa omwoyo gwa Katonda, abo be baana ba Katonda. Agambye nti omwoyo gwange ne gubeera mu mmwe. Omwoyo gwa Katonda guli wamu naffe nga yatukulembedde. Bassebo ne bannyabo, tuli baana ba Katonda, tugenda kuwangula, tugenda kusomoka, tugenda kuyita awatayitika, tugenda kulaba ebikulu ebinene eby'amaanyi nga birabisibwa, tugenda kulaba eby'ekitalo nga birabisibwa. Kimu ky'oba okola, Tonakuwaza Mwoyo Mutukuvu, tonakuwaza Mwoyo Mutukuvu. Mukkiriza abeere mu ggwe, mukkiriza akolere mu ggwe. Kyakugaana okukola kireke, kola kyayagala okole. Kyakugaana kireke, newankubadde ng'owulira kikuwoomera, newankubadde owulira nga kikunyumira, newankubadde owulira nga kikusanyusa, newankubadde owulira nga kikututta omutima, newankubadde owulira ng'ogudde amatu ku lwakyo. Mwana wa Katonda, kkiriza omwoyo gwa Katonda guno gwe yassa ku bulamu bwo asobole okukukulembera, asobole okukuluŋŋamya, asobole okukuvuga mu buli nsonga yonna, ebikulu ebinene eby'amaanyi birabike mu bulamu bwo, mu linnya lya Mukama waffe Yesu, Omwana wa Katonda omulamu. Mukama omulungi yeebazibwe. Aleluya, yeebazibwe nnyo Mukama. Ddamuuko nti amiina. Aha, Mukama oli mukulu, oli mukulu. Mukama omulungi yeebazibwe, yeebazibwe nnyo Mukama. Mu kuweereza Mukama temuliimu loss n'akatono.